omuteesiteesi oba omutegesi w'ebivulu Bajjo Alfonso avuddeyo n'ayasanguza ebyama ku mukyala amanyikibwa nga Nammeere. Oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okulangirira Nammeere Mankwecu nti ye mubaka omukyala ow'ekibuga kya Ssaabasajja Kabaka ekikulu Masaka City. Nammeere yagenda n'awawaabira omusango mu kkooti. Nammeere ono nno muwala wa jjajja wa Nkerettanyi Yusuf Kiruluta Junior. Yusuf bamulanga ki Sempijja. Sempijja yesimbawo ne muzzukulu we n'amukuba akalulu. Ate ne muwala wa Sempijja Nammeere ne yesimbawo ng'omubaka wa Masaka City omukyala era ne bamukuba akalulu. Ndowooza bagenze okulaba nga famire tejja kusemba bwetyo ne basalawo okuyiiya engeri gye basneakinga into the parliament. Bawawaabidde omusango era ekkooti n'eragira baddemu balonde. Akalulu kaneeno okuddamu kabala kabaddemu emivuyo mingi nnyo newankubadde nga kkooti teyabifuddeko. Naawo Bajjo avuddeyo kyakoze Nammeere. Olaba nti Nammeere nkoko baana kati njagala owulirize kyamukoze tukomewo. Okubala obululu bwa Ssewungu siiru bazisumululako siiru bagikutwire mu kitundu kyekimu mu disitulikiti y'emu n'ogamba ate obwa Mmeere buddemu bubalibwe. Nammeere Mupambanyi yagobeseza ne returning officer w'e Masaka nti engeri gy'ali muwala wa presidenti presidential advisor yagenze n'akonvinsinga president n'amulaganga bwe bamubba akalulu. Mu Uganda wano kanko hisitole w'e Masaka mu Uganda wano teri district esinga kuba y'opposition nga Masaka yalinga ya DP okutusa Nupulo yaida. Mu Uganda wano teri district esinga kwagala opposition nga Masaka lwa nsonga bbiri. Abakatoliki bonna bwe bagoba Abanyarwanda mu districts endala embalala zonna bakuŋŋaanira Masaka. Bamanye ebirungi Abaganda be basangayo byabakolera. Kabaka Ronald Muwenda Mutebi mu Protestant era walingawo lafe y'amaanyi wakati wa Protestant n'Obukatoliki. Naye Muwenda Mutebi kabaka waffe wa Buganda ayagala nnyo Abakatoliki ate nga Baganda b'e Masaka. Yakawa bakatikkira ate nga bakatikkira abo yakawa Obwakabaka be basinze okukola eby'amaanyi. Oweekitiibwa Mulewanya Mulise Mwogerere Mukatoliki ow'e Masaka be yakolera Buganda mwena mubimanyi. Oweekitiibwa Peter Mayiga Mukatoliki ow'e Masaka. Lwaki Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi akola bw'atyo? Ali mu kusiima nti Abakatoliki be bakweka kitaawe Muteesa nga adduka. Era tali mu byamawanga Kabaka. Otegera buli kyekugamba. Kakati oli takulimbanga district y'emu kuzakwekanga Kabaka era ezinga kwagala Kabaka zisobola okuwagira system etulugunya abantu baayo. Kati Masaka Mubende nate yewagira President Museveni. District zitwagira President Museveni zotepaakirangako. Esooka bagiyita Masaka, eddako bagiyita Mukono, eddako bagiyita Luweero. Ensonga ya Luweero ekigaana okuwaligira President Museveni nti yabba muwogo waabwe nabba ente zaabwe n'atabajjukira. Osanga Luweero omuntu ng'asindika ekigaani ng'awunya enkwawa naye nga President Museveni gye yalwanira okuwangula olutalo. Mukono era nga bwosobola okwagana yabagayga kubira era ate Luweero abagagga batono. Luweero abagagga batono. Kakati Nammeere yakoze ebintu ebirabisa gavumenti ya President Museveni nti ya kitujju nti yatetambulira ku mateeka. Tosobola teeka terisobola kugamba nti bw'osanga omuboxi nga buggule omulamuzi yakoze president bagita president eyasose mu bulamu n'abala obululu ng'omuboxi buggule. Anti kuti Bajjo katono kati yes etteeka ly'okulonda ligamba togula akalulu bakasanga bakatempalize konna eyo likawunti ebanfa automatically. Nali kuku mu kalulu omulamuzi yagaba vote recount byagaba recount ono candidate eyali tali kwenda recount edi kyeyakola yagula abantu abakuma store electoral commission baja bakutula siiru. So lwaki omuntu akutula siiru okwenda okulemesa mwino okufuna justice? Actually zenikoza ati omulamuzi w'e Masaka kyakoze
kyase tinze kai president ya yindi nti niba tunayagana nga siru nkutule tusoke tujye tubala akalu because abandi bakikolanga bagendereye atukutula bwa siru akadasani oyogeranga batagenda kuba mabaka eteeka ligamba tunasanga sirunga eteeka balina kusoka kuliza mu parliament okulikyusa okusala wongo omulamuzi bwe yasazeewo kati obadde legislator budget legislator obulogere kuteseza bintu kya mu parliament teri muntu akirizibwa kukwata mu constitution nga tayise mu parliament. Constitution is the mother source of law. Omulamuzi okola kye yakoze yabadde alina soka genda mu parliament. Parliament banemuwa parliament kibaita parliamentary veto to appoint kibaita veto kwa appointing authority ngabo wakesesa obuyinza tono wanga babajjo license nga parliament yegabidde ku buyinza bwayo. Njagala omulamuzi atulage yakoze gundi ya Nammere yajjewo obuyinza okudda muri county nga akantu kagule parliament muwadde veto. Onafuna obwenkanya because bambi obwenkanya sewungu abantu bonna bamuganya okuddamu okubala tebanafuna bwenkanya tege ogobugabira ku Nammere yabadde kodi ya president Museveni wini ya masaka president Museveni yajiwangudde sagala okwenye bantu toli kubona ekiri kuva box Mbuliza Asani sagala okwenye bantu wini ya Nammere yabadde yakitawe president Museveni kubanga ekisokera ddala tosobola nga mati masaka nga mpuuga bwanika abantu bonna abategereka bagudde ongambe mbweni yali muyawangudde masaka omutawu nedda Silibwa Asani nagamba mpuliriza tuwakana kusinga Asani kasoke nkole substitution yange maleyo ati ndikuwa information nalabye omubaka Aruna Kasolo ngagamba abeni ali bonna be babba tugenda kubaddamu mu kwerimingo obuwanguzi bwamwe njagala ompeteeka erigano wa Nuupu naye okuddamu kwerimingo obuwanguzi bwe lwaki eni ali mu yoka yebera ku side entuufu ba Nuupu ne batabera ku side entuufu akalulu an election is a process nti tulonda bamala okulangirira yiwatasiimye bakuwa avenue bakuwa omukisa okujja mu kooti Nammere kiyakoze nga yali kati banange akalukano bebebe bali kunaga ekirungi kiri uliza sofa ebiri kujja maiso mu recount biri kulaga nti Nammere bali bamwibi akalulu because bali kubikula kakati onoka kasotya Asani tugende mpola uba mwasatu n'obusatu babikula tugende mpola onoka kasotya nti Nammere obululu bwe butuufu nga box nsumulule ekyagambisa abantu abakola constitution bagezi so yuwiniriza nawe kati banda yakakogera we kati ombuuza tonzikiriza kuddamu kakati mbuliza kyenkunyonnyola ekyateesaawo etteeka tetujja kuddaga voting count nga gundi nzigule omanyi ote babulo babutaddemu obwo bungi bwogamba etteeka lyalikirya nti bwosanga kaboxi nga kagule soka mpuliza Asani tibwosanga kaboxi nga kagule ne count teriiwo because bebamala okulonda bw'osuula akaluluko basiiringa siiru eyo ne electoral commission teri muntu akkirizibwa kukwata ku siiru eyo ebako n'ennamba kati lwaki ogiggulawo ng'ogenze mu kooti kitegeeza osobola okuba nga wakubisiza obululu bwo n'obuteekamu nga kituufu tewabufuna bambi okwebaza omulamuzi yamenya amateeka Nammere yewamaanyi nnyo okusinga abantu bonna abazibagaana okuddamu obululu soga osirika Asani Nammere wamaanyi okusinga abantu bonna baganye okuddamu okukola voting count kyogamba kyanjawulo kyekiri ku Nammere singa yakikoze bwati kusewumbu singa kyakola kono omukazi we Mubende singa kyakola lwaki kikola ku Nammere ekola okweyamiriza president Museveni njagala sanga etibakita selective justice Asani obadde ogenda kwesimbawo bw'oba oweerera abantu zenna cooperative ndi chairman bwemba ndaba omwana oli Kimbowa service zemba Kimbowa asembayo obwavu ze service zemba Keti omugagga kibayita obukulembeze sigamba nti Nammere ali special yeba mwe selective justice nga basewumbu kyako mpuliza ekikyamu yandi badde agenda ku presidency y'abanne bonna titali kuddamu constitution teyali nsiru gamba nti teri kuddamu li count nga guli eritepa box kano akasiru gye bakutwirira kati oke kano katukayize kumbali kakati koze bali soko mpulize soko uli Asani akalulu koze bali manyi tobe mbadde mu lubo mwala bugendo muwanguza tali bonna byakuvulungutana ogamba otya mukana katukaze ku bali omanyi obululu obwo yakutwiye siiru beno ngati yayenze recount ngali kwenda basigale nga Nammere bamwibi akalulu kakati lwaki wakutudde siiru kati omulamuzi kyandikoze okimanyi yandisose kusiba abantu ba electoral commission abakutula siiru abantu bampuliriza bwe yandimaze okubasiba nagatuddemu tukole fresh election kubanga government erina sente eziddamu okulonda okupya Masaka omulamuzi kyeyakoze kifu yandibadde akwata electoral commission n'abasiba lwaki bakutula siiru ya Nammere
buyani mazo okubasaba n'agamba ngaze professional judge sisobola kumenya constitution eteeka lingamba tewajja kubanga likawunti singa kabokisi wabula n'asaba electoral commission kale Masaka wabeerewo by election singa yabadde ayagala kugaba justice obairo kidi ng'omulamuzi kyakoze nti beta Solomonic judgment Solomonic bakikola ku Namere yekka ati wisdom yagifunira awo ani abadde musango gwa Sewungu lwaki wa Sewungu tebyakoze lwaki awalawo nate tebyakoze that is selective justice kwekubaamu abaana ndako kwekubaamu abaana n'ebyana ekyo kyabulabe bukulembeze era kyongera abantu obusungu yerwaine kuyenga omuntu yerwanyeko atya Basewungu tebeerwanako Semakula teyeerwanako bano abantu b'emikono tebeerwanako abali bakayana kino kirigamba nti President Museveni is the judge katino kino kyabulabe Nyasa nikanguyigirize kitegeza ebitongole ebiramuzi byawambibwa bikola state kakati eggwanga baligenda soko sirike mpuliriza Asadi mu Rujjudeshi eggwanga baligendanga mu buwambe bamwana gwempuliriza Asadi eggwanga baligendanga mu buwambe bwe butyo oba weekabirako Wanupu ya demi okujjayo muri county anti yategedde tegenda kufuna results entuufu bwabakiri yawangula kalu Wanupu ekyamuganyo kugendayo yabadde yagenda yawangula bakyademi okujjayo Asadi igokuwuliriza ekyaganyo Wanupu genda yeti olede bamenye etteeka ku first place sasula kwetaba mu press mugundi enfu Wanupu na mugezi nyoyo mwala simumanyi mugezi kwa ogenda ote mu bintu ngolaba mulamuzi ali one sided nga olede amenye etteeka n'agamba sirwe bayasumulibwa nalubowa mugezi negana muwa kirabo nalubowa nyonya nkoyo milioni 2 mukatonda mu ggulu kakiringa Asadi bona okwata omukazi omukazi n'agamba ndi lubuto n'omugamba tugende batukebera oba oli lubuto kitegeeza wamwebakako ng'ate n'omwegana nti simwebakangako omuntu gwotebakangako soko osirike ariko nawe towuliriza mpuliriza malye point atamba information zikoye kati nkoye information kamalire kogera kyenjogera kamale Yasani bw'obanga oli mukazi ng'oli sure nti omwana wa Musadono bw'okuba mujje ku DNA lwaki obudde bwenzikiriza twalina afeya naawe ologiki asa nyagalobere lwaki obotyo okujja bwenzikiriza ogenda ku DNA naawe ekibanga naluba wali sure ati akalu yakawangula lwaki tajja muri county mpuliriza Asani kati njagala omuwulirize njagala owulirize kati bwenzikiriza tugende ku DNA ekitegeeza nkumanyi kitegeeza nakwebakako nenkuzaalamu kati naluba wabakukiriza genda muri county eyo ng'olwedde bagambye nti waliwo box ensumulule nti bazisumulula nga teteeka ligamba likawunti ekolebwa nga box nsumululeko kitegeeza naluba yabadde akkiriza era yandikiriza byonna ebyandivudde mu kooti kwatomanyi otoba naluba wagenda kwapiiringa nga nagamba eri process bamenye etteeka bwediti ne bwediti nze saagyetebyemu kugendayo ngenze kwa high court esinga ku ebyo lwakwanza amagezi gonna gempa bannayuganda zino kooti nezibamalira budde za President Museveni era naluba wa Yesu nyiwa kafuba katwale kasafu na tugenda kufa tubalekere entebe kakati zenda n'ekiteeso ekigamba njagala President Museveni yewe emyaka 2 yajaga akukyuse constitution afuge paka lwalifa ezo sente zabadde ng'ateeka mu kulonda aziddiza abantu era akalu kaveewo kubanga kyasalawo kyekikolebwa mwekweka mu demokrasi sasi kumutya njogera kituufu aligedegera amazima gemutayagala kuwulira njagala President yagambe ompulira nti kati bannange kanfuge Uganda paka lwendifa sente zinyononera mu kulonda n'ababaka bange bafuge actually begabire emyaka 8 bagwemu omululu gw'entebe soko sirikasa newuliriza oba maka yakuteka ku pressure mpuliriza kyenkugamba njagala president asa tuwuliziganye program nawe eveeyo sagala owakanye njagala ate gwamanya nti etuuse kati oli mu bwongo bwange gomanyi ndi masooka ogenda kati mpuliza kyenkugamba njagala president agambe ti bajja mukkiriza bannayuganda kubanga akalulu ke kattiramu abaana ba Edi Mutwa mikwano gyaffe bali makomera bannammeere bakola bibagala olwoda ayingira mu kalunga tumanye omuwanguzi parliament ekole etteeka egambe president afuge paka lwanaafa nti sente zabadanga agenda oteeka mu kulonda tuzize nga mu bannaku nze point yange mu kino ekintu nti they waste a lot of money nga bakweka mu democracy ate nga bakola bya kiyaayi kakati era kyemmanyi parliament negenda kuleeta etteeka era ojja kiraba ti president bajja muwanga emyaka 10 yeewadde mitono yeewa emyaka 4 abengalo yewe emyaka 45 kute kubanga tagenda kukuta ompulira bulungi abakaba ba parliament bonna abawe emyaka 10 tumanye nti mu Uganda twerange era tulina opposition government yagala kyekola ki kubanga tusobola kubba mwana munaku oyo misanange ensekola ki ngeraba nze njagala nnyo justice njagala services zowo NRM zoba wane Wanupu no FDC zenagamba nwanira eco justice ne tusobola kusanga siru nga menye nokkiriza okola likawunti
ate nga wala ni count zikoleddwa olwokuba siru bazitempalinga. That's why Geoffrey Rutaya mugezi. Geoffrey Rutaya kiyakola iti yawa ba count ya akiraininga wini ye kwa yategera abasajja bajja muzanya emizanyo ku ground ejali count benye kati bijjemo kulumirwe kwa tubijjemo kama nagamba Hassan Mukamati nja sente za Museveni nzidi Museveni wali mpa bilioni ya Uganda nikyusa mutwe gwange nze sinyigira muntu ali asente nasigala ku mulamwa omuntu gwanyigira yali asente zimufuula omulalo kati gwe sente zimulo kufuula omulalo ndonda kusaidi ya Museveni tenga lwaki dimfulo kati kumba president lwaki otyo kwogera ku bikyamo ebikyamo bisigala biki whether you are rich whether you are poor whether you are moderate ekikyamu kiba kiki kati ekintu kyemasaka kikyamu okumenya president yetteeka nga bagambye tokwata kalulu boxing nga bagikutteko gwe nemuganda mukolebyamu okuba kumenya mateeka kibede tugite kumbali tutakibala tuseke tubali kakati goma ati nkubuuziza kibuuzo ekikulemye okuddamu tobuli buli bwotadde ku bbali bwotabaze omanye tobadde bugenda okuwanguza nalo kwago tubona kukwano nga litali asani oganye oteka mulogi mu bintu byenjogera kulisa andi kitobuzi boina wolowooza kyoyogera kakati gojjawo box yange tewakuttemu lwaki ogijazo gireka omanye tubona kukwo obululu nga returning officer asobola okuba nti polling station A, B, C, D dabaire mu obuvuyo ebyavire mu kulonda mu bifo ebyo titujja kubibala katubale bino tulangirira omuwanguzi era kyaba kityo omulamuzi ali kukoba okimanyi box jitoyagaine nga nkutwira bagikutire si okimanyi returning officer basoso kukoba nokugoba returning officer Chabade chabu bakole emivuyo Hassan the debate yenne mero Hassan wali ku mutale center wabo na returning officer ali ko nevinga muliriza kakale candidate nga bali kuiba kaso ke nkunyonyole gwe Hassan kankunyonyole returning officer bade mugundi yabanda mere baso se kumugoba kati evidence wakina jijama returning officer bamugobiye already evidence eriwo evidence ebikusaidia kakati lwaki bobongo returning officer lwaki tuzawali abanupu no tuzala abenyalemu no babuzo omusajja tumugobi yakoze emivuyo lwaki owuliza na mere kyagambye yekka njega tubere iko okanya kutegera point wange zendi wano ku justice nga buli side efuna obwenkanya ne wano bajigirizako side emu ya nupu point yange nagamba bwenkanya ngabo owuliza na mmere nago returning officer uliza no one nupu mugamba returning officer yakoze bwati mu kisalo mwe nandika mugambe mwe nabe simbi wa abada bebina byonna tuga returning officer fena yatukozeseza bwakosa ko side emu yeni ale mungo mugoba is that justice mwaba kyamizense eno mugano okogera ebituufu ekituufu kiri nti tolaganga nti waliwo omwana n'ekyana bobanga obonereza bajjo nga otuzadde fena tuwe equal punishment kino kirabedde nga kiri one sided mu mateeka bakuba nti omusango omukaire gukuwa ensala y'omusango omuyaka ndi kusaba abalamuzi bona batandika okulanga omulamuzi kitandikira Masaka kitandikirawo abantu benjeru babakuwa kalulu sokombuza abantu benjeru babakuwa because omulamuzi oteekwa okwesaako okuweena amagezi ga mazaale oli kukitegera because abantu bano abedde okuwakanya recount bo kye bakola bagulirira bana bakuuma sitowa pakutula siiru okuzibira justice so kino kituwayira omukisa tufunye president empyaka nti omulamuzi bwanalagiranga tujje mu recount ne bagana box ekutule bagite kumbali then tubali box dinedindi because omuntu ono yagire mu court abali kwenda justice otegere kito yes otegere kintu otegere bulungi ate bwenjogera tonyingi ayi ngotegere kyendikoba kale tegede byogera bwenjogera kakati Hassan musajja gwe njagala obere muntu mukulu oyogane bajjali Makerere University a student wa Maketa soba kulizoninga ndizoninga jolizoninga nagamba nange nasomera Makerere wasoma tusoma business law batugamba constitution is the mother source of law nti omulamuzi kyandikoze kyandibadde kituufu nate kiri mu constitution yeggwanga egamba banasanga siri yonna nga nsumulule tebajja kubalibwanga bululu bwe bayagala omulamuzi akole kyobadde oyagala yabadde alina okuddayo mu parliament bakyuse etteeka bakole ekintu ky'omulamuzi kyabadde akola kyabadde ayagala omulamuzi kyakoze tiyakikoze ng'ayita mu mateeka yakikozerwa orders n'ekyobusulo ekyabaddewo baasibya returning officer nammere gwe yali wabidde wa president is not a judge tulina okuddamu okuwa institution obuyinza nti president yalina kubuyinza bugoba returning officer mangu yandibadde awandikira byabakama nateekawo inquiry bwe yandibuliza tudala returning officer mubi ne balyoka bamugoba eggwanga balifuga mu nfuga ya kinnamagye ate nga mwekweka mu mateeka eyo ndowooza njagala ogambe nti orders eggwanga liri military lyabamagye kati mujjawo democracy kyembadde nkugamba
mujewo democracy mukole bye mwagala mukole byonna byoyogera ng'etteeka likyuka ku makya twateeka omulamuzi lyayise njagala ompe article oba constitution law omulamuzi lyayiseemu okubala obululu obwasumuluddwa nga constitution tekikkiriza asooka ompe article gobadde owolereza mpa article ate lwaki oddukayo mpa article njagala mpa article sooka ompe article gobadde owayiza mpa article ekkiriza Namere okubala obululu obwasumuluddwa mpa article mu studio tugira ku nsonga edi asa nimpa article amakulu mu wiki eno je tuli kumaliza ensonga katugireke but hopefully okusinzira ku biri kujja maiso mu kubala akalulwako binzo okukomekerera nga Justin Namere awangwire ekife asani onyimi article beta had and win kakalivamu had win yowana Namira nabajiri era njagala nalukwagwa mitani nalubo agenda apiringe kubanga injustice zalagiddwawo nawe kenyini ayogera olabiddewo omuwanguzi nti Namere ayiza okuwangula kati otegedde otya ebigenda okuva mu kulonda otegedde otya debali kusumulanga lukola recount zebali mu kusumulula kankwe information yafuna obulo obuswika ekikumi seba na data gaita kankwe information akakalulu president Museveni yalagidde dde okuwa omuntu agenda okawanga towakana ate ze njogera Museveni tino wabaddeyo nga abalagidde wabaddeyo nga bagobatanning abalonzi kyebalaze nekyo ekiri mu box gye bali kuba ng'ensumulula abalonzi basumululako box kugamba bamala okubala obululu bw'abalonzi bagamusumule abalonzi basumululako box lwaki owagira injustice asani tiri kuwagira injustice lwaki justice kyeri awo kati bwe wagira justice constitution egamba kikweyembeera engeri akalulu gye kamena muzembaire ku mbululu nkidi kyekitegeeza omuntu okuwuna kuncho no spending resources do kati naluwati yali spending naluwati please ekitegeeza katempuliriza katugende empole ekitegeeza Namere is a weak candidate nti yali mu system returning officer wagira ate nalubowa nabadde nkwali history ye Masaka twanzikiriza kugimalayo Namere obuzibu oyina towuliriza mafia mu government n'ababaire bali mu kuba mafia kyaba mukuba kyoka Namere basemujuba mafia babakubye Segona mafia babakubye abantu muri mu kuzanyira ku will of the people mwetamiza abantu okulonda lwabiko lwange ebyo by election yeyina okukola sikuddamu kubala bululu bwemata musobola kukola by electoral commission yeyina sente lwaki point yange lwaki mubala box ensumulule eteeka ligamba temudda kuddangamu kubala bululu kati boxes izo bazisumuludde kati ng'ozibala otya njagala okkiriza ensobi y'abasajja bo nze nkobye president bamaze ogisetinga basetinze presidency bona batandikirawo tuyanziza oli ku Busoga radio